Nyo banafe echa John inagenda na balada banji 0555 83 33 oba 0788 9 3 02 kanjidemo mu 40 0 75 5 40 83 73 or 0 7 8 4 49 43 02. Basi wane manye watu wali indi ride ama simu nga mchala mumubu za yebi bozo. Ate uluvanyi matuko mekeleze program. Mtudewa kula mnange mkuru biziwani Oma. Oma okubanga matusa kwa program eno. Ebeda o bulisawa mnana nga tuchaza baginya benja ulo. Halo. Hola. Halo. Halo. Halo Kola. Halo Kola. Halo Kola. Zero msambu tano tano ana chinana musatu msambu musatu zero msambu munana nya ana mumuenda ana musatu zero biri. Kale katuongele maso mama ange wali wakatalekeka kubanga tulikumbi kumekeleza program tumzae dashikanga. Okubeera ko etafali lyateka ku nsi ya fenze bigambo fazil ndi ekapre wesezo kupanga mpoliza radio sapiensa enkuluzi ya magezi ya muziki na yue mizanyo era neibaza mamu yo olumutimu omulungi okuvaayo kulabanga ayamba abaana babona abona abaana batalina mwasirizi okubanga bakwasako era ogeze n'oyogera ku mwana muwala oli ave ewaffe iganga amazima danenda bira ddala nga kinkwatako wabula tubeebaza kati kansinzire ku radio sapiensa nsabe gavumenti bambi obusente buno obwobu baati buno n'obusente obwo buli mu NSSF mujja mwegabanyako mugabanyizeeko n'ebitongole nga bino ebivaayo okulaba nga bijuna omwana w'eggwanga mule. Hello, this is Samuel and the Kajans. Take a cover of the child or your program. What do you wear, Mamma Mulunji? What do you have now? To Father Nabona. Must my dear Bassaja of Kuru, our full Saban named Buto. Chicken did it. Young Wolimose, but with his one of our Sumero, Buhouse Garo. Say, let's look up. What is the following about travel? Nimba exposing. I'm going to the prominent people. I'm about to bam. Hello, Kola. Yes, Sebo. Sebo, now we give a lipo. I mean. Abana, Baba bazadde. Wanji Sebo. Abana be baba bazadde baba kola batya agenda kuddamu kale tweyanzanya tweyanzege katufunayo wesimu omu ate omukyala yanukule tusobole okubanga tusiibulagana nyabo. Halo nyabo, ndozoddemu ekibuuzo ekyo. Neeyanziza abaana bano beba tugambye tukolagane communities n'abazadde so ebukoto kyebakola walu ono omukyala gwe nabagambe wa VHT bagira bayamba kuba n'abaana nga babakuza ekitegeera kati yakifuulanga omulimu gwe abaana baba bagenze kusoma bamulekera ba baby. Yes. Baddayo ne basoma abamu bazzeeyo ne basoma. Okay. Yes. Kati balekawo ba baby obasi ekyo bamaama bano ababazalira ddala abaana tubabuulirira ne tubagumya kulaba nga basobola okulabira abaana abaana. Halo Kola. Halo halo. Yes nyabo. Halo. Nkuulira Sebo. Esebo.
Yeah. Tweyanze zanyo sebo tweyanze kebako zebatia oku ya ambako oku ngira masa ichiwinecho. Bandi ya gado oba account number oba number ya sim mobile money. Baso ulo kulaba angaba tegeka yoku kulaba angaba ya ambako kwe mutima obo. Tata tweyanze za tweyanze ki. Neyanze za esimu joso ulo kunsa angako 0772-917-404. Muluganda 0-7-7-2-0-0-0. Joso ulo kumpulila ko. 0-7-7-2-0-0-0. Tweyanze zanyo tweyanze kita tukenda kusuka oba sebo ne banyabaza mwebale kunzikiza kutula okuba munange bizwani oba nze Lady Justine Nabale ngo mchala nkulisanya abachala mwenna mwenna oye mwebale nyabo chala mtutwaleko abame mtutwaleko au tu ato mchala buli omuye nasa nyuke mungerie walize wabachala abalala wana bagenda kuweleza sipoti sinao noba ye katali wabanange bachala boka na yenga nabo bagenda kukolera bulungi nga yenka bagenda kola nga samona nga bilabu Mazera ya mkirizemba sibule na tetu jakulizganya ncha kusaa kumine mumba de Lady Justine Nabale mkama vao mkisa ila wakume. Tuonane kesho munga babariki sana.